Salam TV. Ekutusi wako. You can now get all the chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks kubei dondolo. Buy a 25-minute voice bundle for only 1,000. Or buy any daily voice bundle of your choice. Dial *100*21# and select daily or use the MyMTN app. When we talk together, we are unstoppable. Zoom up. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mlunja Traba Kusalam TV Chigdan Evening Drive. Amanya Ibrahim Bagao Ibrahimatic. Tuli mwezi mupya. Nyonge lo baju kizatire na kuzo mwezi tano. Mwezi ogumu endo mwaka abiri mwenda. Chiba chitegeza tusigaza miezi mitono nyo. Tumelenga tugamba mwaka abiri mwenda. Bwegu tuwe gwari. Na yewe gwari teguna tandika nga tugu ingila. Banji mwaga masi nga kati njagala nkole chino. Njagala nkole chino. Chino. By this time mwezi ogumu mwenda. Obo chituseko. Kate obo ilango liku MTN momo. Obera dala tukugamba bugambi nti kino kya dala bino bya dala gaga time twakatadde wao gaga mwabakoesa internet mu packages twabateredeo musomusola gamba nti banaye bababa maye mubereyo ne muwoza banaye batuba bichi bino bya kyusa mne nga mugamba mcha kaswe mulunji abali ku mikutu ja fejo na jona ja Salam TV abali ku Afro Mobile mbali nyomwe bali dala jabo tumira ka bali ku Zoom. Abali ku Zoom meeting, jemba deni no kubeera ko nenzijukira ati ha nina abantu banga bo kunyumiza ebibozi auto iba byo ya serious katwalo agambe iyo era bibozi iye bino betubeera mu stress theory tisua kogera kya magezi wano era bobo yagala ebizimba oyino linda zino program wa manga omukeze oyino linda dawa prestige. Obo ino kulina program tu awaluwezi dao katubo uli abiyo ya gala bili yao just kujako stress. Obo ino linda chugudwani 10-12 Monday paka Friday eze sawa bazi tekao waba chimanyiti abantu mita mubinji depression mental health chintu chukulu nyo elaba imakula tiveno bachi tegeda ni mama nyati abantu baba nevi zivu oili voku veno pakeno okera sawa muenda ononya sente odeno oba nevi ntubinji ya mikusu umbuwa. Katine bagamba baino kutekao esawa nga jasi za kulila kisingamu, jasi za kwenye miza bibozi, oba jebili, oba tebiliyo, jasi kusekamu. Ne bagamba tichigude wancho. Ovoya ba, babele mubitundu vya mwejo, ne bajia abenasana, abenakawa, abawa, bibozi. Katine okulokuna netuja, netuwa leroka tuwa kubemua. Nele ya tuwa tusobolo kujeyo. Oshitegira nene tubagamba so nibateka we sawa namba jasi ya kubera chi ya kubera poa kwenyumiza kusanyuka ate mba musembero runa kulwa weekend kati walu abagamba tu weekend etandika Saturday nedda boss weekend etandika Friday kasa tuva mu juma wetu ti papa baba tutadde waga mgende mu weekend mwe ya gale msigade tunabila bakuchi kumande msibye mtieyo unakulu kugende derutia gwe muna ya alieyo uingiza kusente obato naba China Town afuse China Town yemboze liwo osanga embozi olilo omuza China Town chitegeza chingata ina cha kunyonyola wawula ulila chimu ntibagenda kati yemboze di mchivuga Kampala China Town afuse China Town. Sio nache chite tubaina ko buzu wabula tubagamba mubere steady mubere better mwekume banaye mwekume obusente bwa nze kinuma akasente okakolerera to ne kakuluma ne kakola chi naye oli omuntu elina very within minutes ngakasente akatute so chiba chisabu binyonyonyo daladala chiba chitegeza tulino kola chi tuba tulino kongera mnenga mugamba mtya bitambudde bityo byolwaleero mwezi gwa katandika everybody is happy teri mtu gogenda sanga nga ali sad naye kati line naku z'omwezi nga in fact 10 and above people are going to be in the normal circumstances in the normal situation kabaka weddeo naye sawa zino
bali happy denga chiri chita chiri chita kaswe muri bulungi tutambula bulungi eno neno nafe je tuli mpola mpola tugeza ko tuwatanya tuwatanya ateka satubela ne MTN MTN yakugame na kuzo mwezi musavu na kuzo mwezi musavu MTN ejja kuba kutegeeza nti gwe eyasobodde okulaba mpira gwa Uganda Cranes na kuzo mwezi bukaga oli wa dembe okuba nti oteka ko data bundles notegeeza abantu tibana Uganda Cranes ye timu ya fe ate MTN wekwata mchintu kati nate kugamba tulumbe tulumbe era tugenda batulumba kumande sala nabaga na kuzo mwezi kumande ino yenyini nyini petuva kusande kumande timu ya Uganda Cranes egena ba etunkane Congo tugena bela wali mchisawe nambole nga tuamba dezi yero tulina MTN watachima MTN kasaya koma o nechikuata mkata chintu chiri masavu hehehe so kugamba bugambi jangu oberengo wagira timu ye gwanga timu ye gwanga la Uganda Cranes kuberenga we ya gala tuvaibinge kadato ogenda boli ne kadata ko mobile money osoro kugulira ku MTN Momo tiketi ya mtwale ebiri ku MTN Momo wali kugbali bajja kuguza ebiri kitundu oberenga we ya gala tugende omalikati omuntu abakwatira mu kintu kya mugomu ino wagira MTN wabeze ne bagamba nti bananze timu yegwanga njikuta mavumba vumba eyo yange temunyamba ko wadde katwoche tuwate tujuwagira tulira MTN katale ogenda kumtiba gwano gwa MTN boso downloadinga app ya fair MTN mu Google Play Store app store nogera no weguza kubye bintu bya rais bei dodo sofu ne sati tati mukaba bino sima china bichi ate eri kibera time zitu ebya magozi bibere so just ofuna phone simu yo ya smartphone no belanga okola chi no belanga wo yagala mugamba mtya baganda banga abali eyo bitambula mitya ense tambuleta ense ni ku speed 18 dunie kae kwata sikwizi ero mlanga ense genda ku speed 18 dunie kae kwata ne sikwizi kabani ku ndongo dunie kwata squeeze ngatona kasa gobato nachika kasa ti dunie kwata squeeze tuli mu weekend noza amasomera gasinga probably ngo bazenti chi gatandisa okubanga ga preparing for third term and for next year third term chetegeza yebye baita promotion term kati ebintu byonna byensoma byachuka tetucha asoma bili bitwala spi kati baine bitwe ba assessment smart assessment this assessment that ne bagata maxi ne bagamba ebi kimu wachiita gogena mkilase dako ebi shibyaga na gwesigala promotional term abazadde abatu abakusalamu TV yesawa mwetegeke obudde tebunnaggwa yukasente soko okanoonye mugero tukana kuzo mwezi 15 enakuzo mwezi 16 ng'ebintu bitambula malidadi sana nga bintu bitambula nga we mwabibala muve mu byogamba ebyo mbu ate simanya ki mbu ate simanya tata awunya maama mbu ate ne mubiveeko ebyo mubiveeko mubiveeko obudde buweddeyo nze mbagamba tubeera wano ne tunyumya muli bantu bange na yenze nkubuulira bino ebintu wammanga ojja kuddaawo ogambe era biki obudde buweddeyo abaana badda ku masomero fedda tukimanyi wiiki yokudda y'abaana okudda ku masomero kiba kiralamu jamu ebintu byereega ebisale birinnya transport ebikozesebwa birinnya buli kimu kibanga oba okugamba ki kati noweesanga nti akaddako kaba kadde kazibu nnyo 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 eri omuzadde eri omusomesa eri omuyizi bananyini masomero kuba naye aba anoonya gy'agenda okugula akawunga akalayisi ebijanja lujukira affe abaana abaffe tubamanyi nti endya yaabwe si ye ya bulijjo ero musajja galaga abana enjagala akawunga kilo bwesa abana enjeje balya balina okulya bakute ogeno mukyalira nga kyekyo balina ba candidate classes abo basinya fote bakyalinayo wa desta oba weeks ebiri nesa nenyete zikyawera nga batuula ebibuuzo byabwe kwaba kubalira nti bwojjako weekend oba osigaze ennaku bweziti okitegeera balansedda n'oziwandika ku blackboard
35 days left, simaya 30 days left, 20 days left, baze balira okitegeera embeera wecho nyenyaga otumirako abantu bano wamanga abakozesa zino enguudo abakozesa oluguudo lwa Mulago abakozesa oluguudo lwa Rwokubiri Mulago Kubiri karound about waka akasooka banne takakyalira karound about era oliwo oba omulagiro nga ogenda karound about akookubiri oba omubuziza n'omugaa agenda karound about ake Mulago oba omubuziza tewakyali round about ekkubo balikola so kiba kitegeeza nti amakubo agasinga baba bagaziba emakubo bagakole so wenaba nga ova Kampala ng'ova Kampala biki oyita wandegeyodda bwayise Kalerwe ekkubo balizibye noonya alternative endala naawe bano bava Ntinda Bukoto kimanya kinyayingira kibuga naawe noonya ekkubo eddala naawe bava bwayise simanya wa nzira wandegeya simanya nzira Mulago biki noonya ekkubo eddala kubanga jamu kati abeera awo la hawula wala quwwata billah oho alwaza oba naki jamu akwata kati chovola ba oyiro kuplaninga nga tonaba kutambula soko nga tonaba kutambula soko ate simia MTN ogo inako data okebere updates zibako traffic tuina apps za fe wano tuina kundi ya fya nayo post wano ku next media kebera buli wamo kebere amakuwa wogendo yita omanyikuwa chiyo wogendo yita chiruma nyo kuzuko kwa omanyo yita wano notu ukawo ngekuwa balizibe katingato inakuda walala nyo so ya nibade teka teka no manyati katiwe mangenda wano wano inayita wekuwa kube kole sikole ebisele bisinge bintu bino wabiteka kwa kumitima gano tubita kobi isi chovala njagalaba na abantu wano wa manga njagala okwebaza abamazzi aba National Water abasebo ne banyabo nga mpita wano ku kiguddwa ne ebintu mwebale nnyo mwebalire ddala mwe mukola update National Water ekola update ne bagamba nti olunaku lw'enkya ngenda kusoma ezi mukaaga okuva ssaawa ssatu mpaka ssaawa kkumi n'emu tugenda ba tutereza pampu y'eggaba ebitundu bino wammanga mugenda ba temuyina mazzi so mweteketeke ne babaterako ebitundu bitundu gundi Kisenyi Mengo bani era ne babetondera n'obetondera nti twetondera gwe kinaba kikosezza mutusonyiwe okitegeera ne bakola update so that bobeera eno ng'olaba amazzi tegajja ku ttaapu toweekalakaasa tokuba mbeeza tokola ki bakuwadde update they update you nti amazzi bagenda kuba tegaliiko balina bye bagenda ottereeza so kyandibadde ky'amagezi n'oba ng'ositowalinga amazzi agakumala within that period okitegeera n'abamasannyalaze beebo era bagamba nti bassebo ne bannyabo twagala obategeeza nti olunaku olw'enkya amasannyalaze gagenda bajjibwako okutereeza transforma okuva ssaawa ssatu ez'okumakya paka ssaawa kkumi n'emu ez'olweggulo ebitundu bino wammanga ebigenda okukosebwa nti biri wa Mutungo A Mutungo B Bina Luzira A Nakawa Mubzi wa twetondera bwe kinaaba kikosezza n'omanya bwoba ne simu zine simu ezaffe zitava mu kyagi oba twagula TV oba twagula radio simanyi omanye simu z'ennaku zino kyova MTN tujeebaza n'amasimu gaayo geereeta katale okyajinga essimu olinga akyajinga TV firiji radio teva masannyalaze okitegeera n'opulaninga n'okyajinga n'ogolola okitegeera n'omanya nti ki kuba ekyo kyote kiruma nnyo naye biri ebisigadde bannaaye biruma biri ebisigadde amazzi teri kirumanga amazzi bannaaye alalala oyina onaaba oyina okukola ki okitegeera kati n'abalala muyina okwewa update mumanye nti bwe mba mbadde nva gundi ninayitira gundi okugenda egundi n'omanya n'okitegeera okitegeera nekibanga kikola ki nekibanga kitambula bulungi nenyagala okutumirako abavuzi ba taxi abavuzi ba taxi ab'omu Kisenyi mwebale nnyo mwebale ddala mwekyanga ne mukomawo ne mwekyanga ne mukomawo omanye ekibuga Kampala bw'olwawo kigendamu okumala wiikisi bbiri ogenda okuddayo nga ebintu byakyuse kati essaawa zino abalinnya Mutungo biina tebakyalinnyira wali ku State Square ekyemmanga zayambuka
Okitegera ekibuga kigenda kikula kigenda kikula walogwe nasanga nga tachanga nga yawa kugamba nzija mu kibuga Kampala nti ye naye twesange ku Pioneer Mall nomga twesange wa nti twesange ku Pioneer Mall naye nga amazima gakatonda mu gulu Pioneer Mall jagamba buchange evaawo kizimbe uche kiruwa wakiita kyakiwanvu kikomeri waggulu n'owulira okubula okwo kwe bayita okubula sabab sadida okitegeera ne mubula naye nga lwaki oba obula update nenyawe tumirako abasawo bafa abatujjanjaba abomalwaliro ag'enjawulo mwe bali nnyo naddala abokuddwaliro lye Kawempe matumiddeko nnyo kajambo nabasangako kosebo nga salamu ebeerako wali balwadde balwadde bagamba ntereko salamu yaffe tugirabe baseeka ye n'abamba tubasanyuseemu matumiddeko bannakazadde b'eggwanga mwebale nnyo mwebalire ddala bambi temujjanga okwo babeerawo babeerawo bambi n'olaba okakasa n'ogaye Mukama Katonda omuzadde tumuwa ekitiibwa akaba ayavula asinda ayimiridde mayimirira akoza atya bonna bonna wali babeerawo okitegeera n'ogamba Mukama Katonda basaasire ayaziirana akola atya okitegeera kiringa olabeera omanyi mubeereero ne mwewaga naye ebifo bibiri byemmanyi ebigonza abantu ebi ekisooka genako mu ddwaliro wallahi abantu balwaliro ojja kakasa ogambe okakanye ku malala okakanye ku mapati ekifo ekyokubiri prisoni ekomera okakase n'oga nti bannaaki bino betudde eno ne twewagawaga ne tukola ki ne tukola effujjo erya buli kika biralamu nenyawe otumirako abantu mwenna nga omwezi oguwedde wasasudde omusolo ogukubanjibwa oba gwa takisi oba gwa nnyumba oba gwaki nga gwe lina eggwanga ogamba nze kansasula omusolo ekijja kijje ebisigadde tweyagala mmanya bye boogera buli kimu okisasula pamiti yaggwako n'osasula biki byonna weebale nnyo weebalire ddala gwegwe olimu you are patriotic olio olumirira eggwanga lyo nga tugwe tofaayo oba gwaki oba gwaki nga gw'ogamba byonna bikolebwe nze nja kusasula omusolo mwebale nnyo mwebalire ddala nyawo okutumirako nga omupangisa landlordi tonnamugjamu paka nakati okyebuzaabuza mweyitako nga bambega ono ayita eno omulala ayita eri temwagala kulabagana mu maaso ku maaso odde eno odde eno onadde eno adde eno kati nemutandika kwenoonyanga oba nga ki mwe wali obadde kawo ng'onoonya omuntu n'ofuba okwandi mwenoonyanga baabigo ab'ebigoye batoyo beenoonya naye nga mugamba mutya tubatumiddeko tubitegeera embeera tugiraba katuwagera bbawo embeera y'okuzza abaana ku masomero obeyegenda fuuka luyimba ngombo tukyazza abaana ku masomero tukyazza abaana ku masomero school fees after school fees natazangayo omwana ku ssomero atalinayo omwana adda ku ssomero oba tatola school fees kintu kye kimu kyaggamba tuzabana ku masomero tukola kitu njagala bena nga mpumulako oyo tukomawo njagala tuyiteyitewo biki ebiri eyo nange mbabuulira ebiri eno mbagambe nti eno kasasiro tetukyalina kasasiro ekya kasasiro omanye tubagamba buli kyetwogerako ne tukikolako ne bakiwulira kasasiro bamuyodde era mwalabye kasamalaye nga baligenzeyo kasasiro mungi kasasiro bamuyodde tugendagenda mpumulako oyo tukomawo tutandikire oyo tukomye tovaawo Ekutuzibwako. You can now get all the chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks. Kubei Dondolo. Buy a 25-minute voice bundle for only 1,000. Or buy any daily voice bundle of your choice. Dial *100*21# and select daily or use the MyMTN app. When we talk together, we are unstoppable. Spice up.
up your breakfast with Prestige Margarine. Easy to spread and fortified with vitamins A, D and E. Now available in original and vanilla flavors. Perfect for your bread, chapati, mandazi and all your baking needs. Find Prestige Margarine at nearby supermarkets and shops. Distributed by Chapa General Enterprises, shop number 3, Chikowo, Rafik Building, Kampala. Prestige Margarine. Spread it, taste it, love it. I'm one of the scientists now doing research on plastic technology recycling, where we can be able to produce other products from plastic waste. For example, we are trying to develop a plastic tile with sand. Sand plastic tile. That it is unbreakable, it can be shifted from one roof to another. So this is a project we are working on. It's our initiative as Kazire Group of trying to reduce waste from the environment. Brothers and sisters, Taso Butonde for a better Uganda. This message is brought to you by National Environment Management Authority, Kampala Capital City Authority, Vivo Energy, Airco, Pepsi, Stanbic Bank and NBS TV. Yolino kukola, obere steady. Kozesa pin, enzibu okujengirira, chikaluvirire abafere. Wewale pin enyangu okuteba, okugeza, emu biri sadu nya. Nya sadu biri emu, oba, biri nyamu kaga munana. Lechi sumuruze chugule simu yo, lunda chizibu dala, osobolo okutawule nyukuta, enamba, no wonero. In partnership with Uganda Communications Commission, Equity Bank, Momo, United Media, MTN, and NBS. Three tickets to Nairobi, please. Sorry, but the Nairobi line is better than it's me. What? I've been waiting for 3 hours. Bid farewell to travel booking frustration. Start your trip today. Book your spot and travel not only to Jinja, Mbale, Mbarara, Gulu, but also across the entire East Africa. Get the Best Stop app today on Google Play or App Store. Best Stop. Travel made easy. Tata Jonah. What? The handy road here, I want to get the Yakonkona. Okay. Sawo kubera mu duka duka lwaki tetugenda mu Infotrust Property Consultancy ne tutandika mpola mpola Infotrust Property Consultancy bali ne taka kungudo zonna n'ebibuga byonna eranga poloti zaabwe zitandikira ku milioni 3 n'ekitundu ezitali za chapa songa teze echapa zitandikira ku milioni 12 era bakiriza n'engola eya kibanja mpola Infotrust basangibwa Kamocha Kira Road poloti 87 nga wakava ku Rubis Petrol Station esimo note 7 note 9 chenda 8 19 37 oba 077 Asatu mobili, abili musatu, noti tano. Infotrust for the humble beginners. Uganda fire! Fire! Ediba fire! Fire! Wabona fire! Fire! Mtiani fire! Banange, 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 mwevali! Wagira Uganda queen, zika nambode zipo kukula wemili yango, ye! Mwevali kwambala laji za fwe, nimi jozi ja fwe musanyu! Mui wa wo, mobili, watetu wangu de, nimenu watu kubindwe diba! Hatino, Uganda Queen Zika yeti kikiru kwa mbalagana in South Africa Gata kwa de Congo mesebu tembono Ati yu South Sudan ya kwa mbalagana na yobo Oktoba Oroba dinga nene South Africa ne Congo Mu November, uwa mwechi kureta fire Ancha wali yobu wagizi wa mwe Uganda Queen Zika te wali chijire ma Uganda fire Bikutu usiduako, MTN Omu wagizi wa Uganda Queen Zika na mbemu Ngaturi wa mu, te wali chitule ma Jagenda Primary School ekutekeddeteekedde mega kulane competition 2029 abayizi okuva mu masomero ga secondary ne primary mwe bagenda okuvuganyiza mu bintu ebyenjawulo ebikwata ku ddiini y'obusiraamu omuli okusoma kulane y'ekitiibwa okuwandika ebitontome ku bulamu bw'omubaka okusoma ebiwandiiko n'okuddamu ebibuuzo ebikwata ku ddiini y'obusiraamu okwewandiisa kugenda masawo ku Jagenda Primary School empaka ez'akamalirizo zaakubaawo nga 2029 awo ku ssomero wennyini olw'enkeera nga 2029 mubiri abawanguzi bakwasibwa ebirabo byabwe ku mukolo gaggadde ku ssomero lya Jagenda Primary School abazadde mwenna muleete abaana bammwe okumanya ebisingawo kuba ku 0772 4492 96
ne 0752 0731 02 biwagidwa Jagenda Primary School Mega Kulane Competition 229 ku Jagenda Primary School. Let's live it up at party and have cracking good fun. When it comes to entertainment, DSTV's number one. Is everybody ready to go, go, go? We've got the zaniest characters to transport you away. The party is cracking, so why not come play? You're gonna love it. We've got so many channels and a ton of new shows, like Disney and Nickelodeon, where anything goes. So live it up with DSTV. We bring the fun. You know we're number one. You can now get all the chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks Kube Dondolo. Buy a 25-minute voice bundle for only 1,000. Or buy any daily voice bundle of your choice. Dial *100*21# and select daily or use the MyMTN app. When we talk together, we are unstoppable. Nga wachulide, nga wachitegede Bay Dondolo, Bay Dondolo, Bay Dondolo. Chibuga chona chiri ku Bay Dondolo. Wachitegele kutekezi nti au Bay Dondolo buchimo chifuna. Muve kubidi bidi baba gamba. Teata simanya Bay Dondolo. Kola bichi bla bla wo baba tomeza baba limba. Bay Dondolo ntufu. Eriko MTN. MTN ya kugamba nti command. Zimayu mbasa gana. Mbanyaga na nchogele nga. Mbagamba nti mwena. Nchogela puliranga oshitegela mtegezi twakugena wagira timu ya Fedha Uganda Cranes muje tujuwagire tusanyuke nayo MTN buchimu chebera ko chibera masavu masavu chibera blood weroge na bochi bera moga menti yaman yaman nenga bugamba mti abantu bena lukolongo kasweru bulunji abantu bechira akafufwe kuwo ne bangambi bali kola bali sizamu abena kauka namwe babakolako babakolako abebu sabala cheka baba tereza nesimanyo kutandikira wano ku ndi kutama mwano ku masajja A masajja B ndi kutamada gangu awo simanyo baba aterezawo naye nga be busabala bangamba mwe baba kola ko temuina chemwogera kubanga busabala eyo nokuyita ere inapaka ku kazi baba nyo tumira kaba scoutu bana ya scoutu mugamba mti aba scoutu maida twabelawo nga olamula baba scoutu simanya aba brigade nga mubegomba mu scoutu bajja ne bakumba era nga obera musobe batagulya uniform ya scoutu ngoyizo nyiga ngoyizo kuzimba gatana naye nga aba scoutu mwe bali nyumwe bali dala mugamba mtya kansubire muri bulungi mwali awo nga mweka ha naraba aba scoutu ba mane buli muntu mukamba ku kintu che nalaba basikautu nga bakambwe de kutakali yabwe nga bakambwe ehe bali bakambwe nga tebagala kubanyumiza oshitegera ningamba ya watu singa solidarity yo niya tumira ka bantu benatete busegao katale mugamba mtya kaswire muri bulungi bitamula buji abavuzi batukutuku mwe bali nyomwe bali ledala tukutuku ezao ha tukutuku banayi aha niya tumira ko abantu baffe abennakasero nakasera okatale ha aha buli omungu yagola babannaye era waliwo ga mutonzi waffe yasalawo embeera gye tulimu n'atukuuma bukuumi nesinga abantu bokatale kennakasero bannaye ho yitawo ku makya nga batikkula ebintu gwefuna bufunyi obudde yitawo ku makya sawa mwenda kitundu kumi kumi n'emu ya ngemutuka zize zirese ebintu ojja kumbulya kyonna kyona alaba mujja kumbulya sagala nti bagambe kati njagala mugendeyo sawa mukumi kumi n'emu awo obudde obw'okumakya obwo ojja kakasa nyalo tumiraka abantu b'eggaya zamanyangwa mwebale nnyo mwebalire ddala zirobo okweyongerayo eyo abantu baffe kuo baali bakolera mweyagala bweyagazi naye tusaba ekikwatakeko obatekemu ku buhampisi kubanga ha abaana bakavuga ho abaana bakambwe bakavuga bote baba siriyasi bakayisawo buyisa oshitegeera waliwo neyangambye
Walwe ya yugede chigambo no chenala bini ngamba na ye dala. Hmm? Na ngamba kale olutalo sija kolachi. Sija dukumamu nyo. Hmm. Sija dukumamu kankolechi. Kandwe sigalize. Umanyi. Okumo olutalo. Oba wakafuru mano nga baku kwata hihi. Hihi nga bana baku salako. Hmm. Bino vya kusalako. Nena njaka loku jukiza. Gowe nari yeyo. Mvubuka yeyo. Bino katibi haba. Mvubuka kuwe mzamu kubido ozo. Tugende namba ule tuwagire Uganda Cranes. Wachite gira. Tei natawali hatu. Kati ate tuwakoma we wafe. Hmm. Tuwakoma we wafe mtieni ya gamba bugambi. Neda njaka la mkome we wamwe. Awe njini katiro. Kasubi. Buli kasubi kafuna. Ta. Buli kasubi nekali ya. Segera titi touch ku touch. So tuberewo tuberenga tuwe ya gala ya gazi. Na ya gala okutumi lako. Bache ya mani. Wakulembeze bieve ya alo. Ngagwe. Gwa kulira mwenka ya na zetaka. Gwa kulira kuchankala nya kuchalo bulichimu. Taka. Bakaba sajja. Bani. Gwe bionanga gwabi kulira munga gwe. You are there to disorganize. Webali nyo webali leda. Ate katibana wetulaga wakambwe. Wetulaga wakambwe. Era wetusuka wano. Wetulandika insha Allah kama katonanga atuwado ulamu. Kutandiko mwako kuja Januari. Ono ulira enava muyebi la kabantu. Wagenda kubaba nyigama pesa wanuna wali. Pesa ku pesa. Abanyiziba mapesa webali. Wanyiziba mapesa webali wetuma nyo unji. Habaya gara nyige pesa kupesa. Habeloku laba nchi abafunza, abafuna, abatim. Bulichimu chomani. Oshitegera, bulichimu chomani. Nenga fe, tubalize. Batubi. Mbaba itaba tubi. Ela kati weekend enatelo tuka. Bala sokole milimu jino wa manga. Wachi mamazi. Bakole mimi njoba na chewa. Batanise. Weekend sije tuingiram. Batanise. Abagenda kumikolo okwe ya ma. Bakola chibion na babikozi. Na ye. Ababantu wawe mboke rinyo kamu guru wawo. Mze mbabu ulira. Mboke rinyo kamu. Omanyo mboke ya kono uliranga. Nomu mirogwe sise. Nukolora na mu. Abana bo balimba. Ho! Balimba. Mugamba batunga byalani. Ba makanika. Bozango ye. Aba dry cleaner. Makoti bichabo batunganga tu. Nebo sanga muna bya bufuzo obulungi. Nze nkubuulira n'ekyoli kasolo kulesa kyolo asolo kusanga awo ng'obadde oli wano nti ng'odda sayidi zeeno n'akuza sayidi zeeno. Nawe n'otategeera ngeri kijo watusa sayidi zeeno. Ogera okujjukira nti oze sayidi zeeno nga yakutadde dda yakuvuddeko talina kyakuzzaako nga yakuggyeko dda taki. Kiguda n'ebiri tuba tubireeta tuba tubyogerako nga bakuggyeko dda taki. Obo liye no likubyo ne bakuchusa timing no den. Ninyako lukutumirako abami nga gomuli mugo. Kera kumacha no sibe mpale no jisibila moyo no tekake sati. No ingo ina waka mutoka ko ngosoma mauli la makade. Echatu yambako waliye lugogo basi katibafuka wakusasulida. Umayika apala achuse bulamu wakusasulida parkingi. Yabamba kali baizo bawa yo ofa nte sawe soka ya wele. Na yo liyave wakanga ingi lechibuga ya sibiye mpale ne sati. Na dalaba no bambuga special. Abami ya bubaina weba tula kastafu nechikopo chobu jikumacha nechencha katoko kebienda. Na kuata maulide na tula na amenyomu togwe moto kabuati na soma page ko page. Nega bo kebele na kuzo mwezi wallahi ya mungu wa mwamani.
nanyumya kino baba n'embozi buli kati awe basikidde bakwano bafa ababoda be baba sikidde n'alyoka anyumya emboozi n'abanyumiza n'abajeno n'abazeeno n'abajeno n'abazeeno emboozi zibeera okugamba balina bingi ebyokunyumya to the extent ebimu bibalema anyumiza kino n'abanyumiza kiri n'abanyumya kino babeerawo the rotate theya naye nga tubatumiddeko abavuzi ba special mwebali nnyo mwebalire ddala abavuga omotoka bumayika mwebali nnyo mwebalire ddala naddala abekyotera abekyotera mbatumiddeko nnyo nnyo abekyazanga n'abokushere emasaka kushere emasaka ne kutoto okulirana creation gye bali mu kuddaabiriza babeerawo emotoka ya mayika luli wagitulanga maaso mutulamu bana maaso emayiga mutulayo musanvu atagenda ebiseera ebyo wali tobatogendangako masaka ne kati byakyukamu wakati waliwo emotoka ezigendayo directiki naye luli tugamba ka Toyota Corona maaso bana mabega musanvu ne mutula ne kabatwala paka watuka bababeera mu masaka okuwerukamu awo munyendo munyenda okutoto awo zino zigenda kaliisi zo zino zigenda rakayi ziri zigenda kimanya ziri zigenda kitovu ziri zigenda rengo ezemotoka naye kati bakyusamu emotoka olwokuba nti ki olwokuba nti nyingi tubatumirako abavuzi ba baasi enene banaye muvuge n'obwegendereza tubegayiridde muvuge n'obwegendereza obubenje oluguudo lwaffe olwolwe oluguudo lwaffe olwolwe Masaka bannaye tulwagalanya abasinga gye tuviira twasala lwera naye oluguudo tetwagala ate tuddemu ebyemabega nga mu wiiki emwabawo obubenje nga buna tuleetera abyokwerinda batandike okubanga basuula emisanvu awo oluguudo lwaffe olwo tulwagala bambi kuba lutuyisaamu ne lutwala eri bannyinaffe bali abempenkoni n'ogamba n'ogu so tuvuge bulungi tokimanya oluguudo baalukola kukala oluguudo olutwala abantu abangi ate oluyingiza abantu abangi mu kibuga ekikulu Kampala ng'oggyeko zino endalalala eziva mu western eziva mu northern wa n'ezo eza central ezo abantu baabavaayo nnyo abagenda abasuubuzi abaamata abemmwanyi abente no mistan si nnyo ne mu northern nayaawo okitegeere nonyala okutumirako mukwenda mukwenda webale nnyo webale eddakuba nti olaba Salam TV nyala okutumirako kaggo bane kaggo ogamba otya kaggo y'omwami omukulu atwala essaza ly'Ekyaddondo oba yani aliko kati awo simanyi naye kansube bitambula bulungi njawo tumirako abantu b'okulubiri oba okulubiri lwa Ssaabasajja enkoni mugamba mutya kansube muli bulungi nenjawo tumirako abasazi b'enviiri mwenna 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 mu Uganda atusala enviiri netumukola nemutukola buscrabo obo nemutukuisaisaamu kati waliwo omuntu gwogamba nti edda omanyi kati wobyogerako omanyi kansi otandika otandika okwogera ebyedda abantu batandika okupima emyaka gy'emituufu kiba ebintu ebyo ebyedda mbasaagala byogerako ti engejeroba olwokuna tojjukanyemu ka throwback Thursday olubitandika oba wakavaano olinakweza message naye owaayo olina emyaka emeka kati oluusi mbasaagala byogerako nti n'ogamba abantu nti waliwo abantu abasalako ku nviiri ez'ebitaano waliwo abantu abanywako ku soda ow'ebitaano waliwo abantu abalako ku airtime ow'ebitaano va ku buno obwali bwabwe aye waliwo buli obwasookawewo waliwo abalako ku airtime yali omunene nga kawumbi kenkananga kuno lugalo lwange waliwo abalabako ku ssente enkadde nze sijja balimba ssente enkadde saazirabako nalaba zino era mbulaba mumawulire towakana waliwo abalako ku ssente enkadde ak'olukumi ak'ettaano ak'omutwalo ak'emitwalo ebiri n'ak'emitwalo etaano obwo bwasookawo mwabulabako era waliwo abataabulabako naye baaba wabulabako bambi mujeebaleka jjambo bigenda bitya muli bulungi bitambula bulungi
Sabu to wakana gwe yateka kunsi wali wabalaba ku basi za UCTU newezi parking amumanyiwo fetubi soma busomira songa twina data wa MTN we just scroll and we see tetwina buzibu bonna ne mwababira bako bami tetubaina ko buzibu tubasasira mwebali nyo mwebalire ddala bema mwabira bako fera tubaina ko buzibu mubagamubera ne mugamba era bichi nititi no tuba sometimes we keep quiet nituga tetujja bikola ki tetujja byogirako ne nga musobola okwejjukanya amuko mwejjukanya amuko nola abantu ogamba kati owali pioneer mall oli yabamanyi pioneer mall ekyaliwo kumbe kati waliwo kizimbe kirala kati waliwo abagenda okujjawo ddala akulagirire bw'otuuka ku nkulungo y'okubbiri nkubira enkulungo y'okubbiri tegeete kyaliwo ova bwayise odda wandege olina gw'ogambye ndi wali ku nkulungo gw'oba omanyi kati gamba kale owali enkulu owali ye statement entuufu kuwoowa yaliwo teyaliwo nawe ogamba wali round about tekyaliwo neya wano nayo tekyaliwo eyokweyeemulago kati buli bw'okozesa statement ezo oba obuzaabuza abantu oba okati obakyanga kubanga ekibuga kikyuka tujaba tukyaliwo lwagambe n'enkulungo y'ekibuye bagijjeewo and which is very possible bagijjeewo kati nga bw'olagirira omuntu omugaa ku sheere ekibuye ku polisi y'ekibuye tomugaa ku round about y'ekibuye abamba kugamba endagiriro ekyuka ebintu byakyuka naye buli woobiro n'abyogerako nga bagamba oyo mukulu ojja weewuunya abantu ataliko okwogera ebintu ebyeyo ebyedda bagamba oyo mukulu bakubuuza olina emyaka emeka olaika oli mukulu wabiraba otya ne batamanya tebintu bino MTN gaggawala data nusu kasanvu nga weefunira GB z'oyagala n'eddakiika z'oyagala okubira abantu bo bonna okole risaaki yani okubeera awo bakubuuze nti Serena bali bagiyita batya Serena bali bagiyita batya nti Serena yali Nairo conference naye nga wona abyogerako bajja gamba boy oli mukulu naye nga te tubisoma history tubisoma walaba bajja okugamba kati tegeza abakadde baffe era kale baba bakadde baffe kati mukadde baffe watandika okunyuma ebintu bya 1965 naye ng'ate omulaba akyalimu embavubavu ogamba kyokiza yabisoma kwakisinza nyinza okuba mukadde wo ng'ali myaka nga 55 ku 6 kati nga tomusuubira nnyo okunyumya bintu bya 1943 muntu n'abakadde baffe nga mukadde wo wa myaka 3 nga taatawo wa myaka 35 maamawo wa myaka 25 awo nga that is the age bracket kati nga tobasuubira nnyo okutandika kubuulira bintu bya 1976 n'ekinaana awo ebyentalo simanya lule bwe yatuvaamu simanya titookero n'atukwatamu ate binayisa naye n'ajja bwe yama tuliizi nedda era olina obbawa ng'obyogera oli ku ssimu naye obyogera nga oli awo ng'ate byonna nga kyoyogedde ekiwe tukebera wano kyekyo kaba kaweddemu okitegeera naye nga mbagamba olunaku lukyali malidadi jamu taliiwo nnyo okujjako ezo eŋŋondo ze nabagambye abava ebwayise ngodda wandege ya noonya alternative enero bayita sapolo wa naye wano okubbiri wafu ne wali emulago wafu ye woka wemmanyi jamu mu kibuga wasigadde watambula bulungirungi okusinziira bwe nalabye bwe nkozemu save nga sinnabakujja wano kyaggwe loodi zibadde zitambula bulungi ku mukwano wali okufulumamu abafuluma ekibuga kalaasi kozi abano bakireka bbanda bweyogerere mukono seeta abo boka jamu kagenda kwabo kabakwatamu so njagala okubanga nkugamba nti webale nnyo webalire ddala onaku lwakuno nkya onaku lwa jjuma yambaleyo ku kanzu toweerumya
yambala ye kanzu webeo zate kanzu jamala kuyidi ujidemu kuyidi neda jotuna tukira yidi omanjiche nita wa mtonza na kutusa ayu jije ye ncha jambale nengo fila yako ichiwo oto chela vila chino kube ilako gena mzikiti sala vakusala funa programu intufu oboga matinoga neda kangine nde kuchenyanja tatukuinako buzu nenya yagaro kweba za mwenye nababadeko jaga baga izaka unge zaka lunji tutambule bulunji tuwekume bachala chimpadde banji oba mugezi nga nabo bagezi obalaba kubala so twekume ate tusikano mulundi oguddako mukama Katonda wanaba twadde obulamu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mwera ba msibe bulungi ebadde kutusibwako. You can now get all the chibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks. Kubeye Dondolo. Buy a 25-minute voice bundle for only 1,000. Or buy any daily voice bundle of your choice. Dial *100*21# and select daily or use the MyMTN app. When we talk together, we are unstoppable.